Yes, ku PROJOURN Media atemwe tuye omukulu Bobi Wine ng'akyali mu ggwanga erya Amerika kyaddaki ye muhoozi asindiseyo abasajja be olwo ate nabo beetabe mu kye bayita okulonda agenda okubeera yuna pulezidenti oba pulezidenti waabo abali mu diaspora 2023-2025 era mu mbeera eyo Patrick Ogwang yagenze n'agwa mu mbi ezaabo abanuupu era okusinziira ku bantu ab'enjawulo abali mu diaspora ab'enkyukakyuka bavudde ne bagamba nti baganda baffe abali mu ggwanga erya USA wono azze atemula abantu azze awa abantu era nga essaawa zino yeerese okubeera nga yafuuka omukulembeze waffe wano mu diaspora era nga bakunga buli munnayuganda ali mu diaspora ateekewo kye bayita ekkuuli amusimbire kuuli amusimbire kye bayita omuziziko aleme kubanga atimatu afuna entebe eyokubeera president wa diaspora wali mukubanga balonda yuna president 2023-2025 era n'ebifaananyi ndowoozo biraba omukulu ng'ali ne muhoozi kwotadde n'abantu ab'enjawulo naddala abatambuza kye bayita muhoozi project naye abanuupu bagambye osaaga tugenda kuwanika ku buli kitimba olwo buli omu akutegeere baleme kuwa yadde n'akalulu kubanga ekikuleeta eno ate kutugumbula banankyukakyuka PROJOURN Media, likinga, commentinga, and subscribing ku mukutu.